Aba nonya kubukede TV1 ngabo wagidwa Harris International Limited abakozi bali hamukola fun time ni WhatsApp bana Uganda mwena abanyo soda wa fe tubategeza antichari kutata aganyizwa mumiwendo j- A weekend ngatijukuba amabega nkwanjulira program ya ngazi eyabanonya Zephyr Kagwa omuweleza wamwe. Era nkugamba nti programu eno ejjudde ebinnonnongo byewandyetaaze mulina abawala abalagavu byewandyagadde okubeera nti obeewangulira. A programu eno ebatuusibwako bannaffe abali ham soda bannaffe abo bakola ebyokunywa ebyenjawulo bigezeeko bijja bawoomera ate bya mulembe. Mpozzi katutandikirewo tutuuke ku nsonga. Namugga Joyce musangibwa Ntebe nina emyaka 22 era nazaalako abaana bange kale bali basatu naye ababiri bembeera nawo kati omu ali mukyala naye nkola naye nga bankozesa kale si mulimu nnyo oguli awo tikuvaamu musegezi neetaaga omwami nga wa buvunaanyizibwa ate Sijja kulimba njagala omwami ng'alina ku ssente. Olw'ensonga abaami abatalina ssente tuba tubaagala. Naye munnaye we bafuna ne batuuka mumaaso eyo ne beekyanga n'alaba nga gwe tokyasaana. Y'ensonga lwaki njagala omusajja kati alinawo ku ssente ate nga wavunaanyizibwa nsobola omulaga mu bannange ne bampa obuyinja nange nga nsobola okundaga mu banne ne banne. Ali serious sagala byagunza nyirako waliyo bano nakube simu jesi ayagala kulaba mbeerazo ayaga akwetaga n'ekigendo eri atakimanyi ye afa kimu nti sanze omuwala bwati aa kankolewe nti nedda ate njagala omwami nga asobola okukkiriza netwekereza omusaala so si kusobola wabula nga alina okukkiriza netwekereza omusaala kuba ndi mukyala mulamu ekyokyankikakasa nitwekebeza emirundi egitaka wansi w'etaano ate njagala ali serious nga akakasiza ddala nti mu mutima gwe anjagala okuva ku ntobo y'omutima gwe wabula so si bya gamba nti olw'okuba nalabye omuwala waki kamuliire kesoganizigaddewo munsi kale kunyuma just decoration nga bwolaba kakoyi kange bitafaanana njagadde okwedizayininga bwenti nyonyo galabira kategaliko kati kubizibu ebyo byogambye toyagala musajja aliwa ati tayagala aliwa ati ku byonna biki bye wali osanzeeko obuzibu kati kansookere ku kino omusajja kagambe nti omusajja w'ebizibu ye musajja atalina famire ye nga talina maama talina taata oba nga abayina talina baganda be naye nga ne wemunabeera naye ne muzaala abaana agenda toyina waba kuluseko oba obaguza oba kiki toyina wogenda teeka baana nabakyamuwendo okubeera naawe kuba bangi abakwagala yensonga era
lwaki njagala omusajja nga alinako abantu be ate nga nabo balinawo ko kati gwalina yali atya wenalina wenalina embeera ze zaali nzibu nnyo ekisinga obukulu ennyo yali mukambwe ekisembayo ate nga alina ebbuba lingi era nzisagala musajja wa bbuba ebyomukwano wabitandika ddi nabitandika nga nina emyaka nga kumi nesa kakati byali bitya kusoomoozebwa ki kw'osanze kusoomoozebwa kw'ensanze abasajja bazibu bagamba abakyala nti bazibu naye abaami bazibu nnyo sijja kulimba sinaba njagala omwami naye nga tetuli wamu mu nnyumba emu nedda ekyokubiri njagala omwami nga tatya buvunaanyisibwa ekyogamba nti toyaa kubeera na musajja nga woowalubeerera mwagala naye ate ne bwe tubeera nga nze njagala omwami ng'asobola okunsasulira ennyumba wensula tomanya mu maaso eyo nga tumaze okwetereeza katolooza tuba tulibeera bwetupa kabukadde nti buli omu abeera yekka era kiseera kiba kituka naye wane eno lwaki njagala buli omu abe ng'abeera yekka oke waliwo ensonga bw'obeera nga tobeera na munno mulwawo okwekyala ate tekiri nti buli anaasemberera nja mumwagala nedda bange nze nina kaminzaani mwembeera nteeka abantu buli omu bayinza okubeera nga kinaana naye mu bonna ng'ate temuli bwe njagala kuba nze sijja kukulimba neewulirawulawamukakatana kati abakwetaaze bakufunye batya bajja kunfunira ku nnamba z'essimu zino 07 55 49 51 eyokubiri eri 07 55 51 73 nendabika yo yinza jyogera kotya endabika yani eyange simanyi naye nze mpulira abantu baŋŋamba birabika bubi naye nze ku lwange ndaba nga sinnabatuukana mugendaaliyagadde omwami nasanga bwezi n'apisaawo amannya gange nze tutubaale mbeera bulenga neddira mutima ndi ddereeva wa motoka ebiseera ebimu lwe mbasuubiza emmotoka mbeera kalaibulale nenkolakolako emirimu emitonotono ndi mupangisa embeera zange za kintu kiramu nkwata mpola ekinyiiza nsooka kikkakkanya nesasalirawo mu busungu nsobola okuwuliriza oli kyaba ŋŋamba nange ne munyola kyemba munyonyodde tusobola okuba nga tukwatagana mu buntu ndi musajja mukkakkamu neneeyisa zange zonna zeneeyisizaamu ngezezaako okutambuza obulamu mu myaka gye ndimu 26 okutuuka wenjituusiza kati embeera tempisiza bubi nyeera wabawo obuwonvu n'obukko obuzibu osinze busanga wa obuzibu busanze emirimu gyaffe egyo eggwanga nga bwogiraba tugezaako okuyiiyira nga abasajja betulina okuyiiya ki ekikuleese ku bukedde tv olunaku olwaleero ekindeese ku bukedde olwaleero eri abawuliriza n'abalabi ba bukedde tv okumanya ensonga zange ezindi munda mutima okuzibanjulira ensonga zange ndi muvubuka mu myaka ne mukiwago mu mbeera zonna nanoonya omubeezi wenaasobola okubeera naye emyaka gye ndimala mu nsi tutambula mu mbeera y'obufumbo ne famire yaffe yonna gye tuba tusooka okuba nga tulikakanya okubyawula mu nsi y'abaagalana wemanyiko mizeeki nze nsuubira omuze gwe nnina kulaba gwe mpulira mu mutima nga mwagala ate nga ye andaba kyendiko sikyaliko ng'alowooza kirala omugamba kinakyusaamu kale embeera eyo
etulugunya nnyo mutima kati omwana w'abandi ogenda mukwata otya nja kumukwata mpola era nawulira meseji yaliesenule omukazi bamukwata mpola naye ngenda kumukwata mpola ati yinza ebikomya mu bigambo bijja kuba mu bikolwa era taba nakutya kungi erinze genda bikaina kubeera etya Yobaba mtonto nunga muwanju, baga mumpi yungi mnene, karimu leka chokoleti. Habila kukolida? Habila kukolida. Hei. Mchala ati kuata kuata ato. Nunga kugamba, unawo mtu wala tutugende mchikogwe chitinga, tajia kutia. Nga kwewa. Mchala kwe mpuli yanga mnebala. Kati yaba kwetaze bakufunye watu? Haba netaze, banku bida kunamba yange yesimu. Walidi ya sato. 03 18 15 Walidi ya 03 18 15